This is Diaspora TV, your number one global network. Amina. Musumba Kabuye tukwebazizza nnyo, Musumba Saamu naawe tukwebazizza nnyo olw'akaseera ke mubaddemu ak'okuyigiriza, era twebaza mwenna abooluganda abali ku cyberspace, mbebaza mwenna ng'ate tugenda kuddamu era okuyigiriza nga bulijjo nga tuli ku kigambo eky'okutegeera endagaano enkadde n'empya okuyita mu Yesu Kristo. Tubaniriza nnyo nate abaloogenze ku mukutu guno nti Mukama abawa omukisa nga mweddamu okweyongera okuyiga ekigambo kya Katonda, kubanga ekigambo kya Katonda tekikyuka. Kiyinza okuba nga Musumba Kabuye ne Musumba Saamu lwadde bayigiriza ku Yesu okubeera nti yawonya abantu, naffe ne tukiddamu, kubanga tetujja kukikyusa nti ate ku luno yakola bw'ati. Kisigala kyekimu ekigambo kya Katonda. Kyetuvudde tujja n'olunaku olwaleero abali ku Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, tubaniriza nate okujja okuyiga naffe nga bulijjo. Sister Suzette, Mukama yebazibwa abalungi, mwebali kwagala Yesu, mwebali kumunoonya mu kaseera kano kaseera katuufu okunoonya ekigambo kya Katonda. Mu kigambo kya Katonda mwe tufuna obulamu. Olwaleero topiki y'olwaleero egenda kubeera with deep revelation. Kwe kusaba kwaffe eri buli muntu yenna atuwuliriza, abali ku Twitter, Cyberface, abali ku YouTube, Facebook ne Diaspora TV, tubaaniriza munamu gyonna gye muli, gye mutuning in. Tubasaba emitima gyammwe giggule nga tugenda okusomesa ekigambo kino. Always tukozesa ekigambo nti be willing to relearn. Beera ng'oli mwetegevu okuyiga. Ng'era Musumba Kabuye bw'abadde asaba, tuleme kugamba nti nze Musumba gundi yanjigiriza bw'ati kino kye mmanyi. Nereka ekigambo kya Katonda endabirwamu eyogere eri obulamu bwaffe. So si ndowooza zaffe, wabula ekigambo kya Katonda kituluŋŋamye. Tusobole tunaategeera okufuna okulungamizibwa okwo, tujja kukwata obulokozi buno, tujja kweyagala mu bulokozi buno nga tetulinamu nkenyera. Era tulina omuweereza Suzette ne mukyala Mubiru naye nga bwe tuyigiriza bulijjo yali mu kamera nga bulijjo. Twebaza Katonda atuwa ekisa eky'okujja okuyigiriza ekigambo kya Katonda. Katusabe nga tugenda okutandika. Taata tukwebaza olw'ekisa ky'otuwa buli lwe tujja mu maaso go nga tugenda okuyigiriza abantu bo. Kye tusaba Mukama ne tukwebaza olw'amagezi n'okutegeera by'otuwadde, kubanga ekikwatagana n'eby'omwoyo n'eby'omubiri obituwadde. Twebaza okutuwa amagezi n'okubikkulirwa ebyo bye tufuna mu kuyita mu kusoma ekigambo kyo. Olunaku olwaleero buli kigenda okwogerwa kifuna okutegeerebwa. Mukama tukwebaza nti teri kyakulwanyisa kiweesebwa ekinaalaba omukisa era ekijja okujjawo ekyo kye tugenda okuyiga. Tukitadde mu mikono gyo okuyita mu linnya ly'omwana w'omuyika Yesu Kristo Mukama waffe, buli omu n'agamba nti amiina. Amiina. Olwaleero tuli ku mutwe nga omuweereza wa Mukama Suzette bw'agambye, okutegeera endagaano enkadde n'empya okuyita mu Kristo. Naye nga sinnabagenda ku mutu ogwo, njagala oggyeyo ekitabo kyo, njagala oggyeyo Bayibuli yo,
ojjeyo n'ekkalaamu yo kubanga ogenda okuwandiika ebyawandiikibwa bino wansi nti bw'onooba ovudde ku mukutu guno ogenda kuddayo bisome olabe kiki kye tusomesezza ate essimu yo yakusheyalinga n'okusubscribinga oyinza okuba nga gwe mulundi gwo ogusoose okusoma naffe naye ng'obadde oyagala ofunenga information eno buli lwe tujja okuyigiriza kiba kikuyamba okusubscribinga n'okulikinga kaakati omutwe guno mukulu nnyo nti oyina okussaayo omwoyo kubanga waliwo ebigambo bye tugenda okwogera oyinza okuba nga obadde tobiwulirangako nga gwe mulundi gwo ogusoose naye nga tugenda kusoma byawandiikibwa kubanga ebyawandiikibwa byogera gye tuli ffe tetwogera eriwa byawandiikibwa okutegeera endagaano enkadde n'empya okuyita mu Yesu Kristo leero tubadde tujja tugiyigiriza mu luzungu nga mu Luganda tubadde tetunagikola ki kugitandikako kati tutunuulira mu kutegeera endagaano eno enkadde n'empya okuyita mu Kristo okusoma kwa leero kukulu nnyo nti kino kigenda kutuyigiriza engeri omuntu gy'asobola okumanya endagaano enkadde nga bwe yawandiikibwamu n'endagaano empya kiki kyetulaga naye kigenda kututwala okwegendereza n'okusoma ebyawandiikibwa nga ebigamba bw'ogenda n'osisinkana abantu n'obabuuza nti endagaano enkadde etandikirawa ogenda okulaba nga abantu bagamba endagaano enkadde nze okusinziira bwe ngimanyi etandikira muki mu Matayo olw'okuba endagaano enkadde ewandiikiddwa nga bw'ogisoma erina endagaano empya eva ku lubereberye endagaano enkadde eva ku lubereberye paka ku Malakayi endagaano empya etandikira mu Matayo paka ku bikkuliro abawandiisi be bawandiika bwe batyo kati tuddayo kuyiga kubanga bw'onoomanya bino ebintu bigenda kukola ki kuyamba bwe batyo be bamanyi naye tetwagala kusumulula nga tetunnaba kugenda mu maaso kuyigiriza kwaffe nga bwe kuli twagala tulabe ebyawandiikibwa bitugamba bitya kubanga mu Bayibuli bw'ogibikkula bw'oti bwe batya abawandiisi bwe bakola ki bewandiika naye njagala nga tugenda okubikkula kyawandiikibwa kino tulabe bwe kigamba Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri olw'ekumi Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri olw'ekumi lugamba ebyawandiikibwa byonna ebitukuvu birina okuluŋŋamya kwa Katonda era bigasa olw'okuyigirizanga olw'okunenyanga olw'okutereezanga olw'okubuulira okuli mu butuukirivu kati ekigambo kino mu luzungu bakiyita scriptures kyetwagala okutereezaamu kubanga bw'okyogera mu Luganda nti ebyawandiikibwa ng'ate ebyawandiikibwa byawandiikibwa kubanga tolina bw'okyawula mu Luganda scriptures kubanga simanyi bwe nsobola kyogera scriptures zetwogerako ebyawandiikibwa nti bwe twogera ebyawandiikibwa okusinziira ku kyawandiikibwa wano Pawulo kye yawandiikira Timoseewo agambye nti buli kyawandiikibwa kirina okuluŋŋamya kwa Katonda era kigasa olw'okuyigirizanga olw'okunenya olw'okutereezanga olw'okubuulira okuli mu butuukirivu kiki kye yali ayogera ekyawandiikibwa yali ategeeza endagaano enkadde yeeyo scriptures bye byawandiikibwa ebitabo by'endagaano enkadde kye yali ategeeza nti ebyawandiikibwa byonna okuva ku bannabbi mu bitabo by'endagaano enkadde byaluŋŋamizibwa
omwoyo wa Katonda ebyawandiikibwa ebyo bwe tuba twogera ebyawandiikibwa ekyo kyetutegeeza lwakuba mu Luganda tolina bwokyawula nti ebyawandiikibwa ebyawandiikibwa byonna biweebwa okuluŋŋamya kwa Katonda. Ekigambo okuweebwa kiruŋŋamizibwa Katonda. Wano mu kwogera kibanga ekibuzaabuza kubanga olw'abawandiika abawandiika Bayibuli naye bw'okiddayo kisoma mu butuufu ng'otunuulidde okuwandiika nga osomye ebitabo nga mu Luyonaani n'oddayo mu Luyonaani we baawandiika olaba nti kirina okuluŋŋamya kwa Katonda. Kitegeeza nti ebyawandiikibwa bino Katonda yaluŋŋamya omuntu eyawandiika. Kati mukukaatirizaako ebyawandiikibwa kiringa kati katuteeke mu bulamu bwa bulijjo kiringa gwe Mwamubiru olina byoyagala okuluŋŋamya mukyalawo kaakati olina by'omugamba kati ye n'atandika okuwandiika nga naye okuwandiika okwo kwawandiika kusinziira ku kutegeera okuluŋŋamya gwe kw'omuluŋŋamizza. Kati bano abawandiisi baawandiika okusinziira ku kutegeera kwe baali bategedde Katonda kwakola ki kwabawadde. Kati bwe tutunuulira nti ekigambo ekigatta mu Luyonaani ebyawandiikibwa bino okukitegeera nti ebyawandiikibwa biva eri Katonda. Bwe kityo bwe kiri bw'oba ozzeeyo okusoma original context byava eri Katonda obbiwa. Abantu bagamba nti Bayibuli kigambo kyani kya Katonda. Kiri ye oba nedda? Amiina. Ye mu mbeera nti Katonda yaluŋŋamya okuwandiika Bayibuli. Amiina. Ye okuwandiika ebyawandiikibwa ebiri mu Bayibuli. Kwe kugamba nti ye ekyo tugenda kukinnyonnyola nga bwe tugenda mu maaso nga tukola ki nga tusoma osobole okukitegeera kubanga oyinza okugamba nti Mwami Mubiru Bayibuli kigambo kya Katonda. Mu kaseera kano kikulu okulaga okumanya nti Katonda si ye mu bunaanyizibwa ku bigambo byonna ebyayogerwa mu Bayibuli. Katonda si ye muno tavunaanyizibwa buli statement yonna eyawandiikibwa mu Bayibuli tugenda bannyonnyola lwaki. Otyo kituufu nti Katonda yaluŋŋamya ebiwandiiko naye teyavunaanyizibwa ku buli kigambo ekyakola ki ekyawandiikibwa. Nabagambye nti okuyigiriza kuno kukulu nnyo. Teekayo okutu njagala esseeyo omwoyo owulire ebigambo bye twogera bino kubanga bigenda kugasa. Atukiddemu ekyo tukitegeere bulungi. Ebyawandiikibwa byonna ebiri mu Bayibuli right byonna tebyaluŋŋamizibwa kuva eri Katonda. Ebimu nedda byaluŋŋamya Katonda. Ebyawandiikibwa byaluŋŋamizibwa Katonda. Naye bano abaawandiika ebyawandiikibwa byaluŋŋamizibwa Katonda. Buli kyawandiikibwa kyaluŋŋamizibwa Katonda. Okwesooka mu maaso tubadde tutaagala twesooke okwagala okuba nti ekibiina okumanya ebyo byawandiikibwa nti nga bwe tulaba ebitabo bino ebitaano nti Musa ye yabiwandiika, Moses yabiwandiika okuva ku lubereberye paka ku Deuteronomy mu Luganda kyamateeka yabiwandiika naye nga Katonda ye yamuluŋŋamya okuwandiika ebintu ebyo. Naye kati neesooseeyo tujja kuddamu tukole ki tukinnyonnyole nti kati nga bw'olaba mu byawandiikibwa Musa nga bwe yawandiika ebitabo bino tulaba mu ssuula eyaki
tulaba nga Sitaani agamba Eva nti mpozi Mukama yabagamba kikuki ku muti guno n'abaga nti yatugamba tetulyanga ku kibala kino. Kati ebyo byonna byaluŋŋamizibwa Katonda eri omuwandiisi ono Moses yawandiika naye nga statement Sitaani gye yakola Mukama si yagiruŋŋamya Sitaani ogikola. Kati omuwandiisi bamuluŋŋamya okuwandiika okurekodinga buli kintu kyonna ekyabaawo. Ffe abagenda okujja tusome tusobole okutegeera nti newankubadde Sitaani yayogera ekyo kye yayogera tekyali kigambo kya Katonda naye Mukama yayagala tumanye engeri y'ensibuko y'obubi obwo bwava. Kati kyova olaba tugambye nti olina okussaayo omwoyo okuwulira ebigambo bye tugenda okwogera nti nga Sister Suzette bwe wagambye olina okuggulawo omutima gwo okuzza biri by'obadde omanyi osooka obizza ebbali oyingize ekintu kino mu mutima gwo bw'oddayo naawe osome ebyawandiikibwa olabe ddala ddala kino kituufu kubanga mukyalambiro wagambye nti Sitaani yayogera naye tosobola kugamba nti ekyo kigambo kya Katonda naye nga kyayogerwa ne kiwandiikibwa mu Bayibuli ffe tusobole okukimanya okumanya n'okumanya ensibuko y'obubi gye bwava. Kyenvudde gamba nti kituufu Katonda yaluŋŋamya ebyawandiikibwa naye tavunaanyizibwa ku buli kigambo kyonna ekyayogerwa mu Bayibuli. Amiina. Omulimu gwa Katonda ku bino ebigenda ku byawandiikibwa bino yaluŋŋamya abawandiisi okuwandiika byonna ebyaliwo tusobole okubimanya bisobole okutulaga obulokozi kye buli mu Bayibuli. Ate bwe tutunuulira Bayibuli eno bannange Bayibuli kitabo kya bulokozi si kitabo kya bizinensi si kitabo kya kutufunira bakyala si kitabo kya kugula mayumba kitabo kya kutulaga bulokozi. Amiina. Tugendagenda mu kyawandiikibwa ekirala kiri mu Timoseewo ekyokubiri essula 3:15. Timoseewo ekyokubiri essula 3:15 busoma bwe luti. Era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa. Kati tugende mpola mpola. Okuva mu buto eyakatuwuliriza kiki kye tunnyonnyodde bwe twogera ebyawandiikibwa mu Luzungu scripture oba otegeera kiki kye twogerako twogera okuva ku lubereberye paka ku Malakayi. Ebyo bye bayita ebyawandiikibwa. Lwaki byawandiikibwa? Kubanga ebyawandiikibwa bye byakola endagaano enkadde nga bwe tusomye wali nga Pawulo awandiikira Timoseewo amugambye nti wamanyanga ebyawandiikibwa okuva ku ebikuleeta okutuuka ku kugeziwala. Genda mu maaso. Era okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu kulokoka olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Ebyawandiikibwa bikuleeta okugeziwala. Pawulo yali awandiikibwa mutabani we Timoseewo ng'amugamba nti Pawulo Timoseewo otegedde ebyawandiikibwa bino. Ebyawandiikibwa bireeta okutegeera biruŋŋamya bw'oba ovudde ku kigambo kya Katonda biyigiriza bikansoolinga ne bigamba nti kati gy'olaze si watuufu naye nga bikuleeta okuyingira mu bulokozi. Ebyawandiikibwa bino bikuwa okuluŋŋamya bikuwa kanso bikuwonya emitawaana mingi bikuzaayo mu kkubo ery'obulokozi. Amiina. Era bikuyigiriza okuli mu nti engeri gy'osobola obitegeeramu byokka ng'oli mu Kristo tosobola bitegeera wabweru wa bulokozi. Tekisoboka. Kyovola nga ekigambo kikano kiba kya busiisula eri oyo abatannaba kutegeera Kristo. Amiina. Njagala tugende mu kyawandiikibwa ekirala. Nti ebyawandiikibwa bino ebitukuvu bye bireeta
okugeziwala naye okugeziwala kuno kwe bireeta kwa bulokozi nti Paul awandiikira Timoseewo amugamba nti okuva mu buto obwo wamanyanga ebyawandiikibwa bino kubanga ebyawandiikibwa bino bye bikuleeta okugeziwala obulokozi ekitegeeza nti kiba kigwanira omukkiriza okuba nti asomesebwa oba asoma ebyawandiikibwa bino asobole okuba nti ageziwala afuna okutegeera afuna okumanya yensonga lwaki biruŋŋamya yensonga lwaki bikola ki biyigirizibwa biwandiikibwa era nga biyinza okugeziwaza okuyingira mu bulokozi okuyita mu kukkiriza kyovudde ogamba wali nti tosobola kubanga oli wabweru wa bulokozi n'omanya buki byawandiikibwa bino oteekwa okuba nga omaze okukkiriza n'oyingira mu bulokozi n'otandika okuyiga ebigambo by'obulokozi bino okusobola okuba nti ogeziwala so okusomesa kuleetera omuntu okugeziwala kuleetera omuntu okutegeera kikino kye yayingiramu omuntu ono bwe yakkiriza yaani okusobola okuba nti atambulira mu kumanya kuno. Abakatwegattako tuli ku kuyigiriza okutegeera endagaano enkadde n'empya okuyita mu Yesu Kristo kubanga bw'omala ogitegeera bino ebyawandiikibwa bitwogerako ojja bisoma mu layini ya Kristo olyoka obitegeere. Tugende mu kyawandiikibwa ekiri mu Baluumi essuula 1:16. Baluumi essuula 1:16 lugamba kubanga enjiri tekwasa nsonyi kubanga ge maanyi ga Katonda agalokola buli akkiriza okusookera ku Muyudaaya era n'Omuyonaani. Enjiri tekwasa nsonyi ng'omaze okuyingira eno mu bulokozi oba tokwatibwa nsonyi kubanga go ge maanyi ga Katonda agakola ki agalokola. Wano agambye kubanga ge maanyi ga Katonda olw'okulokola buli akkiriza bw'omala okukola ki omuntu okimanyi nti omuntu alina kumala kuwulira njiri eno gye tubuulira n'alyoka akkiriza ekyo akkiriza ani akkiriza Yesu Kristo eyafa n'aziikibwa n'azuukira olwo ofuuse omukkiriza omulokole kati ate bwe tujja kati mu mulembe guno gwe tulimu gye bayita dispensation tewakyali mu Yudaaya oba mu Yonaani ffenna tuli ki omu mu Kristo. Tugende ku lunyiriri olulala Matayo essuula 1:21 nga tetunagenda kunyola enjiri tenkwasa nsonyi kubanga ge maanyi ga Katonda. Ekigambo kya Katonda buli lw'okisoma kikuwa amaanyi gatya si maanyi gano agajja ne gakuba ekintu twagendanga edda nga tusiiba twagala amaanyi Mukama atambule abalema batambule naye bwe tugenze tusoma ebyawandiikibwa amaanyi kye kigambo kya Katonda ky'otegedde ekikuyamba okuluŋŋamya mu mbeera ebadde ekutawaanya kyenjagadde okukkaatirizaako ako. Nsoma ekiriwa ssebo Matayo essuula esooka olunyiriri 21. Matayo essuula esooka olunyiriri 21 lugamba nti naye alizaala omwana wa bulenzi naawe oli mutuuma erinnya lye Yesu kubanga ye yalirokola abantu be mu bibi byabwe. Bw'otunuulira wano olunyiriri luno lukulaga ekyaleeta Yesu kiki yazaalibwa ajje okutuggyako ebibi byaffe yajja okulokola. Bayibuli kyevudde tugamba nti wano nti kufuula w'amagezi bw'osoma ebyawandiikibwa bino bikufuula okuyingira mu ki mu bulokozi. Enjiri ge maanyi ga Katonda agalokola. Amiina. Ensonga y'enjiri oba ya Bayibuli y'Abakristaayo. Amiina. Obulokozi buno bwe tulimu bufugibwa na byawandiikibwa. Amiina. Omuntu bw'oba ng'osobeddwa okutegeera obulokozi buno kitegeeza ebintu by'omwoyo eby'obulokozi bigenda kubuzaabuza
era okwongerezaako kwekyo omusajja wa Katonda oba omukazi wa Katonda yenna bw'oba ng'oyagala otegeere nti amanyi by'asomesa asooka asomese ku obulokozi akubuulira obulokozi kyeki naye bw'aba atamatama nga n'obulokozi tabumanyi ekitegeeza ajja kuleetera bi wrong doctrine ebinaakunywesa omuddo ng'ate osaanidde kuwulira kigambo kya Katonda kubanga obulokozi gwe musingi kiringa omwana atasoma wano tuzita alphabetic ne Uganda tuiza abachada bw'oba tosomeseddwa basics ezitandikibwako kiba kitegeeza nti ogenda kufuna obuzibu engeri gy'ogenda okusomamu ebigambo bino n'obitegeera oba n'okuteeka wamu engeri y'okusoma ebigambo ebyo kyekiva kikwetaagisa ggwe ng'omukkiriza okusooka okufuna bagiyita omusingi gw'obulokozi n'ogutegeera kankubuulire abakkiriza bangi nnyo tebamanyi lwaki balokole era tebamanyi abamu baalokoka kujja mu Amerika abalala kufumbirwa kufuna abaana oyina okumanya lwaki walokoka lwaki Yesu yajja n'akulokola lwaki yakuggyako ebibi gwe musingi gwe twogerako nti kati kiba kikwetaaga okuddayo okusoma alphabetico z'obulokozi osobole ozitegeera kino kyekintu ekisookerwako ng'omukkiriza osobole okuyiga obulokozi gwe musingi ogusooka mu misomo gino gyetukola ki gyetuliko wano kubanga bw'omala okutegeera obulokozi obwo kiba kitegeeza nti ogenda kutambulira mu kutegeera n'obuwanguzi amiina nga tukyeyongerayo twagala tutunuulire omusajja Katonda Pawulo bwe yawandiika eri Timoseewo ng'ayogera ku kitabo eky'endagaano enkadde nti kimanyiddwa leero nga endagaano empya byali bitabagana naki wanagambye atya otyo agambye nti endagaano enkadde okuwandiika endagaano enkadde mweva manya endagaano empya mweva nti singa tewaali ndagaano nkadde endagaano empya teyandituukiridde oba teyandibaddewo kati bwe twogera ku ndagaano enkadde n'endagaano empya tuba tetugjeewo ndagaano ki nkadde kubanga empya eno yetuukiriza endagaano enkadde weebale nnyo jo twali tuyigiriza ne tugamba nti endagaano enkadde kisiikirize ddala kiraga kiki ekigenda okubeerawo mu ndagaano empya kyova ebyawandiikibwa bannabbi baayogeranga baalanganga ebigenda okutuukirira mu ndagaano empya amiina mukyambiro oyina kyoyogera okwongerako awo ebyawandiikibwa byebitabo by'endagaano enkadde ng'oluzungu lulina scriptures written word the scripture so kati mu Luganda tetulina bwe tuyinza kukyawula kisigala kiri ekigambo kimu kikyawandiikibwa ebyawandiikibwa y'endagaano enkadde tugiraba eva ku lubereberye paka ku ki ku Malakayi paka ku Malakayi naye nga bwe tuvuddeko eri emabega gyetuvudde ey'okuba nti omwana atandikira mu nasale okujja okuba nti ayiga ABCD okusobola okuba nti bw'agenda akula amanya engeri y'okugatta ebigambo n'okubisoma newankubadde okubiwandiika naye nga kimujjidde mu kumanya ennyukuta zino okusooka okuziyiga kati bwe kityo bwe kiri n'eri obulokozi nti obulokozi gwe musingi ogusooka era nga lyessomo erisookebwako omuntu okumanya obulokozi buno mu kuyita mu kukkiriza mu Yesu Kristo ky'omuntu bw'amala okuwulira obulokozi buno n'abukkiriza n'alokolebwa atandika okusomesebwa kyekyo Sister Suzette kyayogeddeko nti omuntu ateekwa okubeera wansi w'okusomesebwa kyekitabo kino ekya Bayibuli nga gye tuvuddeko emabega tukirabye nti ekitabo kya Bayibuli kyekitabo kya bulokozi so ayimirira okubuulira alina kubuulira ku bulokozi
kubanga kyogera ku mulokozi. Amina. Kyogera ku mulokozi okuva ku lubereberye paka ku kubikkulirwa. Kyekulungululira ku muntu omu gwe bayita Yesu Kristo. So bwe bulokozi bwetyo bwe tugenda mu maaso okulaba empandiika ya Pawulo ng'awandiika eri Timoseewo. Mu kuwandiika Pawulo kw'awandiikira eri Timoseewo ajuliza nti ebyawandiikibwa kubanga tuyiga okwawula endagaano enkadde n'empya. So kati mu kwawula mwe tusoma ebyandikwa bino mwe tufunira okutegeera n'okumanya engeri ki Katonda kye yayogera ne kyataayogera okuyita mu kusomesebwa. Era tulaba Pawulo agamba Timoseewo okuva mu buto yamanyanga ebyawandiikibwa ebiyinza okumugeziwaza okutuuka ku ggwezo. Kati bwaga nti okuva mu buto wamanya ebyawandiikibwa, Pawulo we yawandiikira tewaaliwo bino bye tusoma Pawulo bye yawandiika, wabula waaliwo ebitabo by'endagaano enkadde. Kati awo wetwagalira okwawula n'okumanya nti omuntu nga omusomesa Mbiru bw'ayogedde nti omuntu obwamala okujja mu bulokozi aba alina okumanya okwawula n'okusomesebwa okwawula ebitabo bino, aleme kuba nti ajja ekiri eri n'akiteeka eri, ekiri eno n'akiteeka eri. Alina okumanya nga Sista Suzette bw'ayogedde nti ebitabo bino eby'endagaano enkadde kyali kisuubizo na bunnabbi obutuukirizibwa mu ndagaano eno empya. Kati mu ndagaano eno empya ng'omusomesa Mbiru bw'agambye nti this a new dispensation. Kati ffe ab'endagaano eno empya ffe abali nga Yesu amaze okujja, afudde, azuukidde, amaze okutuuza mu kifo mwatwagala. Kati ffe tulina okumanya okutambulira mu mulimu guno ogwaggwa, guno omulimu gwe tusomesa gwaggwa, naye tulina okuyiga engeri gye tugutambuliramu. Amiina. Njagala kati mukyala Mubiru nga babadde ayogera menyemenyemuko lwakuba tujja gendayo tujja, naye njagala kubasookayo mu maaso mutegeere nti endagaano enkadde, bwe twogera ku ndagaano enkadde tuba twogera ku bitabo n'enkolagana eyaliwo okuva mu lubereberye paka mu Malakayi. Bwe twogera okuva ku okugattirizaako oba obulamu bwa Kristo we yajja mu mubiri, ezo tuziyita enjiri. Kati njagala kubanga njagadde mbasookeyo musobole okutegeera kubanga bino ebigambo by'Oluzungu n'Oluganda bibuzaabuza. Bwe tugamba enjiri tebibuzaabuza, naye Oluganda lulina ebigambo bitono kubanga ekigambo kimu mu eri ezimu, ekigambo kimu kiyinza okuba nga kitegeeza ekigambo kimu mu Luganda. Ebyawandiikibwa byawandiikibwa. Kati enjiri tulina enjiri nnya, ebitabo bina: Matayo, Marko, Luka ne Yokaana. Ebyo si byawandiikibwa nga mu Luzungu bwe bagamba scriptures. Okitegeera? Kati bwe tujja ne tujja ku bbaluwa, ebbaluwa za Yokaana. So kati ono Matayo, Marko, Yokaana ne Luka yaani wabanga njiri si bye byawandiikibwa byo. So yo ono Marko, Matayo, Luka ne Yokaana eyo yo njiri. Kati bwe tugamba nti enjiri tuba twogera ku bitabo bino ebina byani ye Matayo. Tukozesa eyewitness account. So muzungu ye eyewitness account. Okay. Abo Matayo, Luka ne Yokaana bawandiika biki bye baalaba Yesu ng'akola. That's the eyewitness account. Okay. Yes. Kati ate bwe tudda mu njiri kubanga eyo yeeraga kitegeera era eraga Yesu mu kujja mu mubiri gwe biki bye yakola. Okay. Yes. Okay. Kati ebintu bino omuntu bw'abanga amaze okutegeera empandiika eyo kiba kitegeeza. Kati we ngamba Sister Suzette genda mu njiri ennya oba omanyi kyenjogeza. Bwe ngamba nti kati genda mu byawandiikibwa oba omanyi. Kati bwe ngamba nti genda mu bbaluwa mbangenda mu bikolwa by'abatume Pawulo bye yawandiikira n'ebbaluwa ez'Abaruumi n'abali Bagalatiya. Okitegeera? Kati kiba kikuyamba. Kyekyo lwaki tunnyonnyola okumanya endagaano enkadde n'empya okuyita mwani mu Kristo Yesu. Kubanga bwe twogera ku ndagaano enkadde twogera ku bitabo ebiri mu ndagaano enkadde. Tujja tusoma tugamba ebitabo enkadde amakulu gaakyo tuba endagaano enkadde oba ebitabo by'endagaano enkadde tuba tutegeeza, tuba tuyiga
ku relationship oba ku nkolagana Katonda gye yalina n'abantu b'omubiri ebyo. Era bwe twogera ku ndagaano empya tuba twogera ku nkolagana Katonda gy'alina n'omulembe guno omupya gwe tulimu, kubanga omulembe omupya gutandikira ku Kristo bwe yafa n'aziikibwa n'azuukira. Bw'amala okuzuukira then tutandika endagaano empya. Endagaano empya tetandika nga tannafa, wabula etandika amaze okukituukiriza. Bw'amala okutuukiriza n'alyoka atuwa omwoyo we. Eyo endagaano empya ekola ki? Kati tugamba endagaano empya, njagala oleme kulaba bitabo, njagala olabe enkolagana. Kubanga kino kye tuyiga enkolagana ya Katonda n'omuntu ng'akkiriza obulokozi. Kubanga bw'omanya enkolagana eyaliwo mu mulembe guli ogw'endagaano enkadde n'abantu abaaliwo mu ndagaano enkadde, ojja kutegeera lwaki enkolagana eriwo mu ndagaano empya eri bweti. Kubanga atuwadde amaanyi. Jo twabadde twogera nti bw'omala okutegeera enkolagana eriwo mu mulembe guno omujja, ensaba yekyuka. Kubanga ebikwatagana ku by'omwoyo n'ebyomubiri bw'aba amaze obbikuwa, ate bw'oba osaba obanga akaaba obanga yeegayirira ng'atali mwana otyo oba muddu. Kubanga waliwo ebigambo olulimi olwa Bayibuli luyawukana ku nnimi zaffe zino. Kakati oli bw'agamba nti yakaabirira kati mu ndagaano enkadde tulaba ekigambo yakaabirira. Bwe tulaba ensaba empya okusinziira ku baluwa z'abatume tulaba nga beebaza era nga basaba okufuna okutegeera n'okumanya. So omuntu yenna atannaba kutegeera tebamukaabirira bukaabirizi, kubanga Katonda yamala dde okukikola okuyita mu Kristo nazza omuntu mu kifo ekyo. Kati okusaba kwaffe kwe kuba nti omuntu abikkulwa n'ategeera ekisa kya Katonda ekimununula. Yeba ensaba yaffe so si kumukaabirira ng'abo ndagaano enkadde baamukaabiranga kubanga baali tebalina kumanya kwe tulina. Yesu yali tannafa, tannaziikibwa, tannazuukira nga n'omwoyo wa Katonda abagwako bugwi. Naye wano bw'amala okufa n'aziikibwa n'azuukira, omwoyo wa Katonda atuula mu ffe abaamukkiriza. Kati bwe tutandika okusaba tetumukaabirira Mukama yamba, twebaza kwebyo byagenda tukolera ne byaba tukoledde. Abakatwegattako twogera ku kutegeera endagaano enkadde n'empya okuyita mu Yesu Kristo, kubanga bw'omala ogitegeera kigenda kuwa okumanya kiki ng'okisoma. Katweyongere okusoma ebyawandiikibwa mu bigambo ebitonotono okuyita mu byawandiikibwa, tulabe Yesu bye yayogera mu kitabo ky'endagaano enkadde nga Pawulo annyonnyola ebyawandiikibwa ebitukuvu. Tugende mu Lukka essula 24 olunyiriro lwa 27. Lukka 24 olunyiriro lwa 27 asoma bw'ati: nasookera ku Musa. So wali badde mutuufu. Nasookera ku Musa ne ku bannabbi bonna n'abategeeza mu byawandiikibwa ebyo byonna ebyamuwandiikwako. Nasookera ku Musa mateeka ne bannabbi prophecy, bannabbi abakulu ne bannabbi abatono. Okitegeera? Kati akuyisaamu osobole okutegeera ebyawandiikibwa bino nga we bikola ki, nga we bitambula, nti bw'onoomala ng'ozze omaze okulokoka n'ofuna omusomesa omutuufu ajja kuyisa mu byawandiikibwa bino osobola bitegeera. Ekigambo Musa kitegeeza ki? Oli bw'agamba nti nasookera ku Musa, aba akuzizzaayo mu bitabo ebitaano lubereberye kuva ebitabo ebyo ebitaano. Buli lwagamba nti nasookera ku Musa aba akuzizzaayo ku ebyo ebitabo ebitaano. Kati n'ogenda mu bannabbi n'alyoka ng'agenda akumenyera bannabbi abatono bye byawandiikibwa. Kyekyo lwaki wano Yesu yasoma n'atandikira ku Musa ne bannabbi bonna bye baanoonyanga mu byawandiikibwa byonna.
nga nabyali bitegere byogera ku Yesu Kristo. Webale nnyo. Bano bonna mu ndagaano enkadde buli kyonna kyawandiikibwanga kyekisiikirize ekiraga ki ekigenda okukomekkerezebwa mu ndagaano okutuukirizibwa mu ndagaano empya. Ebyo ebyawandiikibwa byonna Yesu bye yasoma byali biraga ye, byali byogera ku ye. Kyetuvudde tugamba nti endagaano enkadde esonga oba kisiikirize ekyali kiraga Yesu agenda okujja azze kati gye tuli atuula mu ffe, oba akapande akalaga ekkubo erigenda okutuusa gy'olina okugenda. Ekikwewuunyisa okimanyi abantu abamu baalaba akapande nga kagamba Yesu ajja, naye kati Yesu ajja naye abamu bakyali ku kapande. Yatuuka n'atuukiriza kye ekyamuleeta okutulokola, naye era abantu abajja bakyatulaga kapande. Okwegayira okwo ne tubanga abatalina ssuubi. Okuba bakyali ku kapande olwo tebannayiga kwawula ndagaano mpya n'endagaano enkadde. Kiri ekyayogerwa ekisuubizo n'obunnabbi kyatuukirizibwa nti ffe mwe mu kusaba tusaba Katonda akome ku mitima gy'abantu endowooza yaabwe egyemulukuke efune okutegeera kw'obwa Katonda. Tetukabakaabirira bukaabirizi nti Mukama abayambe no yayamba dda yajja dda oluggi luggule bafune kutegeera twayingira eri abatannakkiriza oluggi lukyali luggule nti enjiri bwebuulirwa bwe tusaba Katonda n'akoma ku mitima gy'abantu bafuna okutegeera ekisa kye ne kibawalulira gyali ekyobulokozi. So katusaba abantu bano kugguka maaso kutegeera n'emitima gyabwe gibe nti gikola kigigonda Mukama okubawalulira gyali. Kyavudde agamba nti ayagala abantu bonna okusooka okulokoka n'okutuukira ddala okumanya amazima, kubanga tosobola kumanya mazima nga tonnalokoka. Olina kusooka kukola ki? Kulokoka. Amakko 15:28. Marko 15 olunyiri lwa 28 asoma bw'ati olwo ekyawandiikibwa ne kituukirira ekigamba nti n'abalirwa wamu n'abaasobya. Olwo ekyawandiikibwa kyasoma ne kituukirira nti abalirwa wamu n'abaakola ki? N'abaasobya. Yakijja mu ki? Mu Isaaya. Amiina. Kale ekitabo kya Isaaya kyogera omuwandiisi w'ekitabo kya Makko gye yajjayo. Amiina. Okwongereza kwekyo nti omuwandiisi w'ekitabo kya Makko yajja okujulirwa okuva mu kitabo kya Isaaya nabbi omunene n'akireeta okuba nti akiwandiika mu buwandiike. Ono omuwandiisi wa Makko amanya kubanga alaba nti kyatuukirira obunnabbi obwali mu Isaaya butuukiridde awandiika mu njiri zinennya kyatuukirizibwa. Kati ekyo kiba kitegeeza nti Matayo, Makko, Luka, Yokaana si ndagaano nkadde. Wabula mu Luzungu tuyinza okukozesa ekigambo nti extension of the Old Testament. Extension yeeyongera okwongerezaako kubanga wano mu njiri ennya Yesu yali tannafa tannazikibwa tannazuukira. So yali akolera mu mateeka kubanga yazaalibwa mu biro yazaalibwa omukazi mu biro by'abamateeka asobole okununula abaali mu mateeka. So yensonga lwaki mu njiri zino ennya tumulaba ng'atambulira wansi w'amateeka asobole okutuukiriza obutuukirivu bwonna okusinziiranga ebitabo by'endagaano enkadde bwe byalanganga. Omuntu okumanya endagaano empya weetandikira olina okumanya nti Yesu yalina okufa n'aziikibwa n'azuukira. Awo endagaano empya weetandikira. Kubanga ebyandikwa bitugambye nti awatali kuyiwa musaayi tewaaliwo endagaano mpya. So yamala kuyiwa musaayi endagaano n'eryoka ekola ki? Ensonga lwaki tuddayo ne tusoma ebyawandiikibwa bino ne twekenneenya tusobole okuba nti tutambula mu bulamu buno nga tuli bawanguzi mu kutegeera ne mu kumanya. Amiina. Tugendagenda ku kyawandiikibwa ekirala twagambye nti mujje n'ebitabo tugenda kuleeta ebyawandiikibwa ebiwerako ate kikuyamba ggwe
okubisoma n'obitegera ate olukono lw'owandiikiramu obeere ng'osoboddwa esomera kuba oyinza okuwandiika mu lukono nga nebyewandiise tobimanyi. Lukka essula 4:21. Lukka essula 4:21 esoma bw'eti. N'atandika okugamba nti olwaleero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe. Olunaku luno ekyawandiikibwa ekyo kituukiridde ki mu matu gammwe. Ekyawandiikibwa ekyo Yesu yakyogererawa? Yakyogerera kuwulira ekiri ekyava mu Isaaya. Isaaya 61. Kale yayogera ku kitabo eky'endagaano enkadde ekiyitibwa ebyawandiikibwa. So tuli mu kuyiga okwongereza kwekyo. Tuli mu kuyiga okwawula endagaano enkadde. Yensonga lwaki tuleeta ebyawandiikibwa bino ebyawandiikibwa mu Njiri ennya okulaga ki ebyawandiikibwa kibitegeeza. Kubanga wano Yesu ayogedde mu Luka, omuwandiisi wa Luka agambye, omuwandiisi w'ekitabo kya Luka agambye anti n'atanula okugamba nti leero ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe. Kristo Yesu yaleeta okola ki okurifaringa oba Oluganda kimbuzi ekigambo ekyokujjukiza nti buno obunnabbi butuukiridde abujjawa abujja mu Isaaya 61. Kyolwaleero ebyandikwa bino bituukiridde mu matu gammwe. Bwe yayogerera bino Matayo yali simuwandiike, Luka yali simuwandiike, Yokaana yali simuwandiike, Bikolwa by'Abatume yali simuwandiike. Yensonga lwaki tugamba nti ebyawandiikibwa bye by'endagaano enkadde ebiva ku lubereberye mpaka ku Malakayi. Kati Enjiri Matayo, Marko, Luka, Yokaana y'enjiri. Bwe twogera ku njiri endagaano enkadde yereeta endagaano empya okubeerawo. Bw'oba totegedde ndagaano nkadde bulungi biki ebyali bibyogerwa kigenda kubeerera kizibu. Naye Yesu Kristo azze okutunnyonnyola Katonda eyali mu ndagaano enkadde gwe baayogeranga azze okutulaga enkolagana bali gye bataamanya mu bujjuvu bwayo kati agitulaga wano mu ndagaano empya. Zonna endagaano nkolagana eri obwa Katonda. Amiina. Tugende mu kyawandiikibwa kiri mu Matayo essula 26. Osome olw'5:4 n'5:6 okutuuka ku 5:6. Matayo 26 olunyiriri lwa 5:4. Kale binaatuukirira bitya ebyawandiikibwa tikigwanira kiŋŋwanira okuba bwe kityo, kigwanira okuba bwe kityo. Mu kiseera ekyo Yesu n'agamba ebibiina nti muzze okunkwata nga mulina ebitala n'emiggo ng'abajjiridde omunyazi. Natuulanga buli lunaku mu yeekaalu nga njigiriza ne mutankwata. Naye bino byonna bikoleddwa bannabbi bye baawandiikibwa bituukirizibwe. Awo abayigiriza be bonna ne bamwabulira ne badduka. Olaba nti atulaze wano nti ebyawandiikibwa abiyise bannabbi. Kale bannabbi abayita baani byawandiikibwa. Kati kitegeeza buli lw'otegeera nti bino byawandiikibwa bw'ojja eno mu ndagaano empya oba omanyi kiki ky'osoma bannabbi basobole ebyo ebyawandiikibwa bisobole okutuukirira. Isaaya bye yalangirira. Kati nga mukyambiru bw'agambye nti kitegeeza Matayo si kitundu kya byawandiikibwa, Luka si kitundu kya byawandiikibwa, si kitundu kya ndagaano nkadde, si kitundu kya ndagaano mpya extension. Tetulina bwe tukyawula kyekyo lwaki olaba ekiringa ekibuzaabuza ebyawandiikibwa omusingi gw'obwakatonda ogw'ebyawandiikibwa bino ebyawandiikibwa ne biteekebwa wansi guva mu ndagaano enkadde mu bitabo by'endagaano enkadde ne tugamba nti bw'osoma endagaano enkadde
mu ndagaano enkadde laba enkolagana Katonda gye yalina n'abantu abo ab'endagaano enkadde. Yes. Kubanga abantu ab'endagaano enkadde be yatambuza okutuukiriza ekirowoozo kye ky'okununula omuntu omuzza mu kifo mwamwagala. Kati bo ebitabo by'endagaano enkadde biraga ekisuubizo ekiri Yesu, ekisuubizo ye Yesu, ne biraga obunnabbi ki kyalikola ne ki kyagenda okutuukiriza. Kati eyo y'endagaano enkadde bwe tuba tusoma ebitabo ebyo ekyo kye tuba tukola ki. Kati bwe tujja mu ndagaano eno empya tuba tulaba nti ebyalangibwa bannabbi bituukirirwa. Yesu tulina okukola ki okutegeera. Naye wano bw'ogenda n'ogamba ebyawandiikibwa ate si kati bw'oba tomaze kyova olaba nti twagambye nti olina okussaayo omwoyo n'omanya kiki kye twogerako. Bw'oba olina ekibuuzo ojja kisindika, tujja kukifuna tusobole okuddamu. Akati Nkulwataano w'omukaaga lugambo lwe luki olwa Matayo emeka 26. Nkulwataano w'omukaaga lugambye nti naye kino kyonna kituuse. Bannabbi bye baawandiika era bituukirizibwe. Y'ensonga lwaki twagambye nti Yesu yatulaga enkolagana ey'endagaano enkadde. Kati bwe tusoma bine wadde tusigala tuliyita byawandiikibwa, bwe tusoma okuwandiika kuno okutulaga ebyawandiikibwa bino bwe byatuukirizibwa, tulaba nti agambye wano Matayo awandiise, muwandiisi awandiise ekyo bannabbi bye baawandiika era bituukirizibwa nti ebyawandiikibwa bwe bunnabbi obw'abannabbi obwo bwe tuyita ebyawandiikibwa ebya Yesu ebyawandiikibwa bwe bunnabbi obutuukirizibwa. Kiba kiddamu tutegeeza nti Matayo si byawandiikibwa byawandiikibwa nti kati tukize mu luzungu okabate nti Matthew is not scripture. Eyewitness. Matthew is eyewitness. Witness. Okay. Aliwo nga balaba alaba okutuukiriza kwa endagaano enkadde. Be bano be batubulira ki Yesu kye yakola mu buliwo. Ekyo ekyamulangibwako mu bannabbi mu byawandiikibwa eby'endagaano enkadde. Kati tulaba bano ba eyewitness abaaliwo mu buliwo ngaffe abaaliwo ku mutumeddeewo nti bannange n'abulira enjiri ku Klokotawa ne tuwandiika biki ebyaliwo. Kati Matthew, Mark, Luke, John, Gospel. Weewaawo eyo njiri eyo njiri yankamaffe. So si ndagaano mpya wabula eyo endagaano mpya wabula yali yakolera wansi w'amateeka. Amiina. Yali ekyali wansi w'amateeka. Mpola. Amiina. Kati tugenda kweyongerayo okusoma ekitabo ky'Abaruumi tulabe omuweereza Mukama Pawulo engeri bwe yayogera ku byawandiikibwa nga Yesu akakasa ekifo kya lipoota mu kitabo ky'Abaruumi. Baruumi essula 16 olunywa olwabiri mu mukaaga. Baruumi 16 olunywa olwabiri mu mukaaga. Naye kaakati kirabise ne kitegeezebwa amawanga gonna mu byawandiikibwa by'abannabbi nga bwe yalagira Katonda ataggwaawo olw'okuwulira okuva mu kukkiriza. Kati bw'owulira nti ebyawandiikibwa eby'abannabbi bw'owulira nti bitukuvu byawandiikibwa bitukuvu naye biri mu ndagaano nkadde, kyekyo lwaki babiyita biki bitukuvu. Kyekyo lwaki tujja ne tugamba nti ebyawandiikibwa byaluŋŋamizibwa ki Katonda. Ekigambo byawandiikibwa kitegeeza nti kyawandiikibwa
nagambye ekigambo kitabula kyekiringa nti okusinziira ku enkolagano omuntu ono eyafuna okulungamwa kyeyategeera kyeyawandiika kisobole okufuna okulungamizibwa yalungamizibwa n'awandiika ekigenda okubeerawo kyekyaliwo kakati buli lwetusoma tufuna okutegeera byawandiikibwa lwaki babiyita byawandiikibwa ebyalungamizibwa Katonda. Kati katusome luno olunyiri lwe twasomye tulabe Timoseewo ekyokubiri 3:15 Timoseewo tuddemu ekikuba kijja kubikkula okutegeera olunyiri 15 agamba era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu kulokoka olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Era okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebyawandiikibwa bitukuvu byawuliddwa ebyawandiikibwa kyama ekigaziwaza bw'okisoma. Omugenzi Miles Monroe yagamba nti nze nasoma Bayibuli nenkola ki nenfuna okutegeera nga si kutegeera n'otegeera buli okutegeera eki obulokozi kubanga ebyawandiikibwa bino byekulungudde ku Kristo bwe bulokozi Christocentric bimwekulungudde enkulungo. Buli muntu wagaa nti tugenda kusoma ebyawandiikibwa tebakuleetera irere wabula bakubuulira Kristo n'obulokozi ebyawandiikibwa agambye nti era okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebiyinza okugeziwaza okuyingira mu bulokofu. So kati awo twagala okuyigawo ekigambo ekyaki ekitukuvu tebyawandiikibwa biki ekyawandiikibwa bitukuvu ebigeziwaza ebyawandiikibwa ebitukuvu. Ekitukuvu kino kyekintu ekyawuliddwa ekyekyama ekintu ekyawuliddwa ekyekyama. Yensonga lwaki okuva mu buto Timoseewo yamanya ebyakwekebwa bino ekyekyama kino yakimanya akimanya atya mu kuyita mu kusoma ebyawandiikibwa. So ekyo kyekitegeeza nti byawandiikibwa. Kati ye bwe yasoma ebyawandiikibwa bimuleetera okukola ki okutegeera obulokozi kubanga yabiwandiika yalungamizibwa ne biwandiikibwa ffe tusobole okutegeera obulokozi buno bwe tulimu n'abalala abagenda okujja. Ate bw'oddayo okulaba engeri ebyawandiikibwa bino gye baabiwandiikamu lwakuba abawandiisi abavuunuzi batwanguyiriza ne bateekamu essuula naye nga guli omuzingo gwo tegwaliko yalinga bbaluwa emu teriiko full stop teriiko paragraph ng'osoma busomi era nga mu ndagaano enkadde wali nga tosobola kuyimira noga nti mubikule Matayo bwegambanga nga olina balina kuddayo Musa kati ng'olina kuddayo n'osoma Genesis okufuna kye bagamba. Kati ekyo kyonna kikuwa gw'owooluganda tuwuliza onoku olwaleero nti abantu bano bye boogera nga sibiwulirangako oyinza okuba abiwulirako nga abasumba abamu babiyigiriza n'oddamu n'obiwulira. Kati twagala omanye nti bino twaddayo ne tusomesebwa ne twagala tuleme okubyesigaliza ffekka naye naffe tusharinge kuba tuli ba ministers ab'endagaano empya ab'endagaano empya nga tuweereddwa obuki nga tuweereddwa ekkatala oba omulimu ogw'okutabaganya abantu okudda eri Kristo. Amiina. Ebyawandiikibwa bino byalungamizibwa Katonda naye ebyawandiikibwa bino byonna twayogedde tutya luli Katonda si ye yawandiika si ye yawandiika wabula yalungamya yalungamya
abantu abawandiika buli muntu eyawandiika kyova olaba ng'olina okumanya bw'oba osoma ebyawandiikibwa katugambe Musa bwe yafuna okutegeera n'okuluŋŋamizibwa ng'olina okubeera mu kifo kye yalimu osobola okutegeera biki bye yali awandiika ku bwa Katonda oba nkinnyonnyodde bulungi kubanga bw'ogamba nti Katonda wano kuddayo okutegeera bw'ogamba nti Katonda ye yawandiika bw'oba ogambye yawandiika tewaliwo okuluŋŋamya tewateekwa kubeerawo kubanga yawandiika kyekyo lwaki olina okuddayo okwetegereza n'agamba nti yaluŋŋamya ne bawandiika naye manya mu kuwandiika kuno omuntu awandiisa asobola okuteekamu ki omuntu awandiisa alina endowooza endowooza ye awandiika jjukira alina ki endowooza ye kati kyekiva kikutwalira ggwe bw'oba oyagala okunnyonnyola ebintu bino oddeyo osome osobole okujja okusomesa ebintu ebituufu kubanga ebibuuzo bingi emyaka 5 batusomesezza nti kino eno bayibuli abamu bamanyi nti yava na muggulu okitegeera ekitabo ekya Katonda kye bantu beyayogera nabo ne baluŋŋamya ne bawandiika naye baalina endowooza yaabwe we bali nnyo ekirowoozo kyabwe okubeera nti bawandiika ebintu bino Katonda bye yabakola ki bye yabaluŋŋamya okuwandiika ensonga lwaki ebyawandiikibwa bino birina okuba nti mu luzungu tugamba rightly divide okuba nti tubyawula mu butuufu bwabyo okusobola okuba nti tulaba omulamwa gwabyo amiina twayogedde edda gye tuvudde twesoose mu maaso bage twesooke mu maaso kati nga tugenda kuwaayo ekyokulabirako kyekya Eva mu lubereberye sitaani bwe yamugamba nti ddala tolifa kati ekyo kyali Katonda inspiring omuwandiisi Moses okiwandiika amiina naye nga eyakyogera sitaani Mukama si ye yamu inspiring amiina kakati olina okumanya nti wadde ono yali inspired okuwandiika biki ebyabaawo naye kino si Katonda ye yagamba sitaani ayogere bw'ati kati kyekiva kikutwalira ggwe asoma bayibuli okwawula nti bwe nsomye kino wadde baluŋŋamya abantu okukiwandiika kya Katonda oba kya sitaani osobole okutegeera olwaleero tukuyigiriza okutegeera endagaano enkadde n'empya kijja kuyamba tugenda kumala kubanga essaawa zino ziweze nga tumaliriza tugenda kusoma ekyawandiikibwa kimu nti bw'omala okutegeera endagaano enkadde n'empya omulembe enkolagano eyaliwo kiba kigenda kukuyamba okutambulira mu buwanguzi naawe kiba kigenda kukuyamba gwali mu dispensation omulembe guno ogutalimbibwa nanjigiriza nkyamu n'omanya kiki kyoli mu Kristo ekyawandiikibwa ekisembayo kiri mu Bakolinso ekisooka sura 12 Abakolinso ekisooka sura 12 olunyiro olwokusatu agamba kyenva mbategeeza tewali n'omu ayogera mu mwoyo gwa Katonda agamba nti Yesu akolimiddwa era tewali n'omu ayinza okwogera nti Yesu ye Mukama waffe wabula mu mwoyo omutukuvu kati tosobola gamba nti naluŋŋamizibwa ng'oyogera ekitakwatagana na mwoyo mutukuvu tekisoboka bw'oba oluŋŋamizibwa kirina kuba mu layini noki n'omwoyo omutukuvu kirina okubeera nga kiri mu layini n'omwoyo omutukuvu kubanga agambye nti kyavudde abategeeza nga siwali muntu bw'ayogera mu mwoyo ogwa Katonda n'agamba nti Yesu akolimiddwa siwali muntu ayinza kwogera nti Yesu ye Mukama waffe wabula mu mwoyo omutukuvu ekitegeeza omwoyo ono yakuluŋŋamya omwoyo ono yakubikkulira kyekiva kyatwala Pawulo okuwandiika nti ng'agamba Timoseewo wamanyanga ebyawandiikibwa bino ebiyinza okugeziwaza okitegeera okugeziwaza kubanga ebyawandiikibwa bigasa olw'okuyigirizibwa ebyawandiikibwa
binyonyola okusomesebwa kuno bikutereeza bikusomesa bikunyonyola ebyawandiikibwa osobola okuba nti oyingira mu bulokozi ate ogasibwa ate era onnyonyola ebyawandiikibwa bino osobola okutegeera obulokozi buno kye buli era osobola okuba nti otambulira mu butukuvu. Amiina. Yensonga lwaki ebyawandiikibwa bino weebiri, yensonga lwaki olina okuyiga okubyawula. Amiina. Akatalekeka bwe twogera ku byawandiikibwa mu luzungu kye tuyita scriptures tuba twogera okuva ku lubereberye paka ku Malaki bye byawandiikibwa. Bwe twogera ku njiri ennya Matayo, Marko, Luka ne Yokaana, bwe twogera ku bbaluwa tuba bwe twogera ku ndagaano empya tutandikira ku bikolwa by'abatume paka ku bikkulirwa. Lwaki tutandikira ku bikolwa by'abatume akatalekeka? Yesu olwo yali amaze okufa, aziikiddwa, azuukidde, atuukiriza ebyo bannabbi abanene n'abato bye baayogera nga bamulangako. Tugenda kukomaana olunaku olwaleero. Twagala okwebaza abali ku cyberspace, twebaza abali ku Facebook, YouTube, Twitter. Mwebale nnyo Diaspora TV, tukwebaza. Mwebale nnyo okutuwa akakisa ak'okubeera nga tujja okubuulira ekigambo kya Katonda. Kwe kwagala kwa Katonda okubeera nga ekigambo kino kibuulirwa. Mwebale nnyo. Sister Suzette Sabire. Nkyala batusabire. Kitaffe omuyinza w'ebintu byonna taata tukwebaza akawungeezi k'olwaleero. Amiina. Ekigambo kino kye tuva okugabana okusomesa Mukama Taata. Amiina. Abantu bano Mukama Taata basobole okuba nti bategeera obwa Katonda bwe butambula. Mukama Taata nannyini kisa. Amiina. Tukwebaza nti ekigambo kino ekyawandiikibwa kireeta okunnyonnyola, kireeta okugasa, kireeta okutegeera. Kwe kusaba kwaffe weeyongere okuggula amaaso g'abantu bano okutegeera okuyitibwa kwe baayitibwa mu bulokozi. Olwo nno bayongere okunywerera mu kigambo ekyo, bayongere okunywerera mu kubikkulirwa kuno okw'obwa Katonda. Taata tukwebaza nti byonna bigasa ku lw'obulungi bwo ne ku lw'ekisa kyo ky'olina eriffe. Era taata tukwebaza nti byonna bikolebwa ku lw'obulungi bwo ne ku lw'ekisa kyo. Tukwebaza byonna era nga tukakasa nti ekigambo kino kigenda kufuna emizi, kigenda kuleeta okwagala okw'obwa Katonda, okweyongera okunywezebwa mu mitima gy'abooluganda n'eri abo abatannakumanya. Ekisa kyo kigenda kubawalula nga kibaleeta mu bulokozi, emitima gyabwe giggulwe, gifune obulokozi. Mukama Taata nannyini kisa, tukwebaza byonna era tusabye okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina, amiina, amiina. Mujjukirenga nti Yesu Kristo afuga. Amiina. Mukama abawe omukisa. Tubeere ne wiikendi ennungi, tunasinkana nate wiiki ejja. This is Diaspora TV, your #1 global network.